Ate mwatunga ye omukulu Bobi Wine ali mu ggwanga eri Amerika essaawa zino bwino azuuse okusinziira ku ba security mu ggwanga erya Uganda abamutaddeko zi drone ezimutambulirako ate kyaddaaki ensonda zino eza security ezitegeezezza nti waliwo empuliziganya ezigenda maaso wakati w'omukulu Bobi Wine n'abanene mu ministry y'ensonga ezebweru mu ggwanga erya Amerika ng'ekigenda ndirirwa cha kutabangula gwanga nga batandika okwekalakaasa ngomukulu Raila Odinga akulira oludda oluvuganya mu Kenya bwakola ensangi zino atimoto okugonza William Ruto wagamba nti yabba akaluluke bano bagaseko nti n'omukulu kafulu w'okwekalakaasa mu gwanga erya Uganda amanyiddwa nga Dr. Kiza Besigye ekintu kino akirimu mu makati nga waliwo nabagaga beyasisinkanye ku ntandikwa y'omwezi guno bwe yabadde mu ggwanga erya Switzerland era nga ensonga zino kigambibwa okuba nti ye Bobi Wine Besigye bwe yavaayoko emabegaawo n'agamba nti byonna Museveni abikoze ebibiina eby'enjawulo biguliddwa naye ekibiina ekya NOPO kyo kikyamulemye okuyingira olw'omukulembeze waakyo eyasigalira ku mazima era mu mbeera eyo Besigye n'alangirira nti agenda kukolagana ne Bobi Wine mpaka lasti era n'ekibiina ekya NOPO mpaka lasti mpaka nga basigukuludde omukulu Jeno Museveni era nga wenjogerera bino security ya Uganda kwe kujjayo bwino oyo nti Besigye alina abanene n'abagaga beyasisinkana ate wali mu Switzerland nabo bamuyambeko okufandinga okwekalakaasa kuno kwe baagala okutandikawo ate mwatu mu ggwanga erya Uganda olubateke akazito ku Jeno Museveni naye nga naye tatudde military gye yasoose okuteeka ku makubo ne bambala ebintu nga aba traffic ate mwatu olwo nabo batandike okufufugaza omuntu yenna anavaayo okwekalakaasa tuwendowoozayo ku PROJOURN Media. Buri mulembe gukyuka nezimba nayo ikyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulikika okutukagana no mulembe tuzimba biodigester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala mwitaga kabuyonje kikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plani za bulikika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kosano kusimenzize za bulikika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note musanvu tano musanvu note tano nya nya note note oba note musanvu musanvu bili note note muenda nya bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda.